mbalamusizza nate ne nnyongera okubeebaza olw'egyo gye mukola. Ne leero tukomeddewo mu lugero lwaffe Nkeesa lukya n'Essuula eyekkumi nessatu entuuko zinsisinkanya n'omusambo. Naye kansooke okukujjukizaako ku bimu bye twalaba mu Ssuula eyekkumi n'ebbiri nsimattuka ennyama y'abafu gye twawunzika nayo omulundi oguwedde. Obudde nga buwungeera, omusezi ayita Namanya nga baali baamutegedde yakomawo awamu ne tulya ennyama munnaffe lye yateebereza okuba ey'abafu. Wabula yalemererwa okukyatula nga bwe yali yeemulugunya munne, era gye byaggweera nga ye muwala we Nakato ennyama agiridde wakati mu kusolobeza. Ye munnaffe yasobola okusala olukujjukujju n'agisimattuka, wabula nga munda amaziga gamukulukuta. Naye ku olwo ekiro ekibinja ky'agasezi gaagumba ewa bannaffe nga ganyiivu bya kitalo, era nga gaali gaagala omukyala wa muno agannyonnyole ekyamujja ku ndagaano. Obukwakkulizo bungi bwateekebwawo, era gye byaggweera nga munnaffe yeekyaye, bw'atyo n'akwata gwe yali yategedde nti musezi n'amukanyuga wabweru ewaali abaali bamwesunga okumukolamu enva. Ennaku n'obusungu byali by'amaanyi mu munnaffe, era obudde bwe bwakya ne muwala w'omusezi Najjenga yali asigadde n'agoba nga takyayagala kumanya. Tusembayo nga kawala ke ka Nakato ke yali asigadde nako asalawo akatwale ewa maama we, bw'atyo munnaffe n'addamu okubeera obwomu nga bwe gwali mu kusooka. Ndowooza kati ojjukidde bulungi. Nzikiriza nkwongereyo n'Essuula yaffe eyekkumi nessatu entuuko zinsisinkanya n'omusambwa. Obudde bwange bwonna nabuwa mulimo gwange, wabula nga bwe nfissaawo akadakiika ngenda ne nnambula ku mmange awamu ne bye yali akuuma. Oluggya lwange olwali lukaze lwaddamu ne luzika, anti nga tewakyali baluzannyiramu, era kino kyannumanga nnyo buli lwe nakitunuuliranga. Ebbanga nga lyetoolodde, engeri muwala wange gye yali akuze nayagala mmukomyewo abeere nange, wadde ogw'okusuubula oluusi ogwannemesanga n'okudda nali nkyagukola, wabula ewaka w'omu wanzitoowerera. Naye engeri gye yali mwana muwala natyamu ti agavubuka ag'effujjo gasobola okumugwikiriza mukazi wattu, n'ensalawo mmuleke abe ne jjajjaawe kuba eyo waaliyokko ku buweerero. Wabula oluusi bwe nakomangawo nga bukyali, namunonanga ne tusula mu nju ffenna, naye nga obudde bwe bukya mukeeza n'addayo, olwo nange ne ndyoka ngenda ku gyange. Nabeera mu mbeera bw'eti okumalira ddala ebbanga, naye ng'ebyokuddamu okuwasa si kwendi. Enji y'obwomu natuuka ne ngimanyiira, era ne nfuna n'endowooza nti obulamu bw'omu bwali bukkira ekintu ekirala kyonna. Mpozi ate bwe najjukiranga omukwano gwe nalimu n'omugenzi, olwo ne nkuba enkyukira. Ne njoya okufunayo omulala nga ndowooza nti ayinza okukola lwakiri amakkati g'ebyo Namutebi bye yali akola, kuba eky'okubaayo amwenkana tekyali kizibu buzibu, wabula kyali n'okusoboka tekisoboka, anti ye yali wanjawulo bannange. Ate bwe najjukira nassanga bye yali akoze, olwo emmeeme neyeegoga ekiyitibwa okuwasa nate. Kale bwe ntyo nga ndi awo kireebereebe ng'omufu atannaziikibwa. Naye olw'okuba ndi mwana wa muntu, oluusi obutonde bwagiranga ne bummanja ebintu ebitali bimu, omwo nga mwe muli n'okwesanyusaamu. Kale wadde nali nalayira obutaddamu kwesembereza nsonga za kuganza, obutonde bwanneesibako okuyitiriza, era gye byaggweera ng'amaanyi bugansinzizza. Nagezaako nnyo okwefuga, naye olw'okuba nanywangamukko, oluusi omwenge gwampugulanga n'enva ku ndagaano yange. Ekyanywesanga omwenge omungi bwe gutyo si lwakuba nti nali ngwagala nnyo, nedda,
wabula embeera y'ebizibu enkumu mwe nnali ye yampalirizanga okutamiira ntyo ng'omugwagwa. Naye ebyembi ate ebizibu bye nnali ndowooza nti bwe nnywa ndi wa kubyerabira bwe gwanzigwangako nga nziramu mbijjukira, ate oluusi nga gugenda okunnyamuka nga waliwo n'ebipya bye guntondeddewo. Lumu nga nva okukola ssaawa nga 3 ez'ekiro, nasanga abawala 2 nga bayimiridde emabbali w'ekkubo. Baali banyumya era nga bw'oba oyagadde osobola okuwulira bye baali boogera. Nga ntuuka we baali nagenda okuwulira ng'omu agamba munne nti, "Munnange, abasajja bonna bwe batyo si beesigwa wadde n'akamu." Bwe nawulira bino nayagala okumanya ensonga lwaki eyali ayogedde ffenna yali atutadde mu ttuluba lyerimu nange yali yeemanyi obwesigwa. Olw'okuba nali sinnabategeera, nali sisobola kumala gayingira mu mboozi yaabwe butereevu, wadde mu nze nali mpulira nteekwa okumanya kwe bavudde okwogera bino. Amangu nasala olukujjukujju ne neeteesaako ttooki ne mmulisa wansi ng'eyali alina kyanoonyaawo. Nayongera okutambula nga nzira gye baali era nga nkyali mu kwewuddiisa, kwe kuwulira mu ddoboozi eggonvu nga mbuuzibwa nti, "Onoonya ki ssebo?" Neddisaamu ng'eyali tabaliiko era nga mbabuuza oba baali bagamba nze, wabula oluvannyuma lw'okuzuula nti mu kifo we twali tewaali mwambalampale mulala ng'oggyeko nze, nabategeeza nga bwe saalina nnyo kyamaanyi kye nnoonya, mpoza ensimbi ezaali zinguddeko era nga nali nzirowooza kuba mu kifo kino. Omu ku bo yantegeeza nga mbu ye bwe yali alowooza nti osanga abayise baali bazeerondedde. Naye bwe nabagamba nti mbadde naakayitawo ebbanga si ddene ate ng'enzikiza yali nnyingi, nali sirowooza nga waliwo eyali yazirabye. Banvaako ne badda ku mboozi yaabwe, nange ne nzira mu gw'okunoonya ensimbi ze nali neekakasa nti teziriiwo. Mbudde buno obwongo bwali mu kunneesera nga nnoonya engeri ey'okuyingira omu obutereevu mu mboozi yaabwe, wabula olw'okuba Mukama yali wamu nange, omu yaddamu n'ambuuza oba nali mbalabiddeko ku mulenzi gwe bayita Ssenkabirwa. Amazima guno gwe gwali omulundi gwange ogusooka okuwulira erinnya lino ku Nkeesa lukya, era bwe nabategeeza nti nali simumanyi, okwemulugunya ne kuddamu buto. Mu bye baayogera ebyalinga obugulu bw'eggongolo, kye najjamu kyali nti omu yali yeetegese kusisinkana Ssenkabirwa n'omulala asisinkane munne, wabula mbudde buno eyali ow'okusisinkana Ssenkabirwa essuubi lyali litandise okumukeewa, ate nga munne azina gunteese okugattako okusambira ennyuma, anti mbu owuwe yali tasuubiza n'atatuukiriza. Kale mu kaseera kano baali batabuddwa engeri ono eyali amaze okuba ng'ayiibwayo bwe yali agenda okukola. Bwe namala okuwulira bino, nze yali ayagala okumanya obumanya ensibuko y'emboozi, wano wennyini we nakyusiza ekigendererwa, era ku luno nayagala Ssenkabirwa mugobere ddala mu lwokaano, mbunga munenya okulimba munne obwenkanidde awo. Wadde nali mmaze okubimanya, nayanguwa ne mbeebuuzisa ekyali kibaviiriddeko okwewuunaganya, era mu nnaku eyali ayiiriddwayo nattottola. Ng'asaasira n'addamu nti, kale abavubuka si bwesigwa. Olimba otya munno okutuuka ku kino? N'olimba omuwala omulungi bw'ati? Kale neewuunya. Nga mmaze okweyogeza ng'olwanobako nti baleete omwenge bannone, gy'oli nti muguwedde baleeta mazzi, eyali ow'okusisinkana atajja yasekereza nga bw'aŋŋamba nti, "Owange omulungi, obulungi bwange gwa bulaba, naye abalala sirowooza.
kuba singa abadde babulaba buusabuusa nga Ssenkabirwa yandinkoze bw'ati. Nga tukyalimu olwo eyali akuuma ekisuubizo kye yatuuka era wano baayogererawo bibale ne basiibula. Ekituufu bonsatule nanoonyaako gwe mmanyi nga siraba era gwe nali nsigadde naye bwe namubuuza gye baali baviiridde ekyalo kye yantegeeza kyali kyawala nnyo okuva okwaffe. Kale bwe namala okukakasa nga yali akomye nze yali agenda okumusaba aganzeemu nze ne ndaba nga nze ŋŋwanira okwegayirirwa musuzeeko. Namusiibula wabula nga nkimanyi nti yali wa kunsaba mmusuze kuba okusinziira bye yali annyinyonnyodde nga bw'atya era bw'atasobola kudda waabwe Matumbi nakimanya nga yali wa kunneegayirira. Ekituufu saalowooza bubi kuba olwali okuba nga amukuba amabega n'ankwata omukono. Nga sinnakyuka nasooka ne njiwako obwaguuga bw'akamwenyumwenyu nga kakirako ak'ekibe ekiyonsa okw'enkuba oba kale akaakimezezza okw'enjala kuba nali ndabira ddala nga kaali kakubye. Mu kukyuka akamwenyumwenyu nakasangula ku matama era ne nfaanana eyali anyiize mpozi ng'essanyu libula okunjabya. Yaŋŋamba mbukakkamu nti, "Kati ogenze otya?" Ko nze nti, "Ate kiki munnange?" Ko ye, "Kati ogenda kundeka wano ku kkubo nzekka?" Ddala nedda sooka ontunuulire nzenna olabe oba ŋŋwana okuleka obwomu. Obwedda nkuwulira weeyogeza nga ndowooza nti oba olaba mpozi kiguumaaza ng'owettu lwatemya. Kale munnange mwami muzibe twalaako ewuwo nsuze nja kusasula naye baaba twajjirwa. Butuufu yadde yali ambatizizza erya muzibe naye amaaso gaali galaba okuyitiriza kuba nali nga kanulidde ddala era nagenda okwetegereza omuntu eyali anneewerera ng'amazima agwana kusuzibwa awatali yadde omunwe gw'ennusu. Wabula nate namuddamu nti, "Mbasiziiza gwa naggomola okusuza omumbejja mu nju y'ekikopi." Naye mu kino yanziramu nga bw'amwenya nti, "Naawe vva mu lwali mpozi tomanyi bwe ntidde." Bino byonna byabaawo wabula nga nze nsekera mu kikonde. Naye kungulu nakkiriza okumusuza anti munda nali nakkiriza tannansaba. Nga tugenda yambuuza engeri gye nali ŋŋenda okunnyonnyolamu oweewange wabula ne mmutegeezanga bwe wataali avunaana anti nali mbeerayo wa ppeke bwe ntyo nga sirina wa kutawaana naye nga mmunnyonnyola. Yassa ekikkowe bwe tutyo ne tweyongerayo. Olw'okuba nali mu masanyu amazibu bwe twatuuka ewaka bwe naggulawo tuyingire ate oluggi ne neerabira okuluggala era namala kugalaamiriza ku buliri eddakiika nga ziizo ne ndyoka nzijukira. Mu kaseera kano naye yali atudde ku buliri bwange era bwe yandaba nga nnyimuse kwe kuŋŋamba nti, "Ndowooza nga bwe sirina nsimbi enkalu ŋŋenda kukusasula nga nkola mirimu na bwe kityo tofaayo ŋŋenda kuggalawo." Nayagala mulemese naye nannemerako nange ne mmubuukako. Namulinda ayimuka agenda aluggale wabula ekyammala amamiima nagenda okulaba ng'awanvu y'okugulu kwe okuva mu kisenge okutuuka ku luggi lwe nali siraba na kulaba. Wabula nawulira lweggunda nga lweggala. Nze munno eyali alindiridde ndowooza okwesaaba amanzaali natandika okujugumira nga bwe nnoonya omuwazi we nnyinza okubombera nga siraba. Yatandika okuggyamu engoye wabula ng'atunula ng'obudde. Ngenda okumwetegereza ng'ebitundu bye ebimu bifuuse bya nnakabege. Ennyumba gye nali ntenda obunene yanfundirira nga ndaba yonna agibunye. Nga nkyali mu kutunula kaliisoliiso ng'enkoko emaamirira awali embwa yankuba oluba nti,
owange engoye zo zirimu amasanda, yanguwa n'ozijjamu vva mu malala. Amazima bukyandya binyonyi, nali njolekedde kusoosootola mpa abaana, era nalaba amagezi g'okutoloka sirina, ne nfukamira ku mavi mwegayirira nsonyiwe, wabula nga gwe neegayirira ayongera kutunula ng'omufujjire ebikanja. Yayongera okufuuka mu ndabika, wabula nga bye yeeyongera okufuuka nange byongera kuntiisa. Era nalaba gwe neetondera tafaanana basonyiwa, neesalawo nziruke nzigulewo oluggi malemu omusubi. Naye nagenda okutuuka ku mulyango nga gwajabagidde dda. Oluggi nalusanga lukubiddwako ebizingiriiti ebyali birugasse ku mwango ku ludda gye lwaggulirwanga. Kale nga neetaaga ennyondo n'obwangu obw'ekitalo okubikuulako, ate kye nali sisobola kuba n'ennyondo yali terabwangako mu maka gange. Ng'akyali mu ebyo, eyali akomeredde oluggi bw'atyo mu kisenge yavaayo n'ajjira ddala mu ddiiro gye nali nzirukidde. Mbudde buno nze nali nawanise dda kuba obwongo bwali bumaze okunjabulira. Nga ntuukiddeko ddala we nali, yankwata ku bibegaabega byombi nga bwanneetooloola, wabula ng'amaala gakirako aga Nnamulimi. Yaŋŋamba mu ddoboozi erikkakkamu nti, munnange kakkana, ng'otidde bulala, ky'ogamba wandeese tonjagala? Jjamu engoye gwe tukole ekyatuleese. Naye wadde ebigambo bye byali mu ddoboozi gonvu nnyo, wabula yali abitegeeza n'okusinga bwe gwali ndowooza mu kusooka. Olw'okuba sinze yali avunaanyizibwa okubaga amateeka, ogwange gwali gwa kukola kindagiddwa, era natandika okuggyamu engoye lumu ku lumu, wabula nga njugumira bya kitalo. Naye bwe nali naakaggyako saati yokka, yabula nga sikyamulaba. Wadde nali simwetaaga, naye namunoonyesa amaaso mu bubba era mu kutya. Oluvannyuma nalowooza nga yali takyaliwo, wabula mba nkutama okulonda wo essaati yange nziremu ngyenaanike, nga ndina mu kusonda kikkowe, era omukka nali mmaze okugusika nga nguzza munda, wabula teyaguganya kufuluma, n'amboggokera nti, mukulu kati oli omaze? Olw'okuba nali nteekateeka kussa kikkowe, ekyekango kino we kyatuukira kyampisa bubi nnyo kuba nabulako katono n'okuzirika olw'omukka ogwalemesebwa okuva mu nnyindo ezaali zeeteeseteese obulungi. Ebigambo bino nabiwulira, wabula nga gwe bivaamu simulaba. Naye nagenda okutunulako mu kasolya ng'omukulu ali eyo yeerippye nga kinyira. Nga bwe nali ndagiddwa, engoye zonna naziggyamu, nga bwe nsaba Mukama ankwatirwe ekisa. Nga ndi bukunya nninze ekiddako, eyali andagidde okweyambula ntyo yaŋŋamba nga mbu bwe yali ansonyiye, wabula nga nali wa kumuvuga ku kagaali muzze gye nali namuggye. Ekituufu kyenkana yalinga atansonyiye kuba nze nali sikyetaaga kubeera kuliraana waali yadde eddakiika, wabula olw'okuba ye yalina obuyinza obulagira neewaayo nfuge ekinene kyawanga nkizze gye nali nkiwamatudde. Wabula teyaŋŋanya kuzzaako wadde akagoye ku mubiri, era akagaali nakabuukira ndi buswa ntyo nga bwe nazaalibwa. Nakasotta ng'eno bw'aseka, wabula ng'alinga agagambula omugogo. Nga naakavugako akabanga si kanene, nagenda okutunula ku kaliya nga taliiko. Nasooka ne nnyimirira, ne ndowooza gye yali akutte nga sitegeerayo. Nalaba guli gutyo, ne nkaweta nzire ewange, wabula olwali okukatunuza emabega n'akomawo. Yaŋŋamba
mbu mpozi bwe mba nkyayagala okubeera naye muzze ewange, wabula saamulinda kwogera kyakusalawo kirala ne nkaweta mu ngeri eyo gye nnali muwakankudde, anti ekyokumuzza ewange tekyali mu ebyo bye nnali neetaaga wadde okulowoozaako. Okuva ewange okutuuka we nasisinkana ebyetere tewaali wala nnyo, naye navuga akagaali okumala ebbanga nga situuka. Oluusi nayitanga ku nnyumba ne neeyongerayo, kyokka oluvannyuma lw'akaseera nga nziramu nzisanga, wabula nga we nakijje sirabawo. Amazima obudde bwatuuka kwagala kuddako nsonyi nga nze munno nkyali mu gwakuvuga musambwa guno. Wabula oluvannyuma nalaba ewatuufu era olwatuukawo ne nnyimirira. Nga guvaako gwaŋŋamba nti, ebyo bye bituuka ku bantu nga mmwe abaganzaganza buli gwe musanze, gwe mumanyi ne gwe mutamanyi. Kati ssebo n'olulala oddamu owulidde bambi. Nali ŋŋenda okumujjukiza nti ye yali anneesibyeko, wabula bwe najjukira ebyaliwo ne nsalawo mbimire. Eyo yebadde essuula yaffe ey'ekkumi-nessatu, entuuko zinsisinkanya n'omusambwa. Essuula yaffe eddirira esembayo. Bwetyo bwebadde mpaka omulundi ogunaddako bwe tunaakomawo n'essuula yaffe esembayo gy'otasaanye kusubwa, ey'ekkumi-nennya, njabulira Nkeesa lukya. Atakuumira mpeera abankuumire. Mubeere bulungi.